Sijja kulimba, mbadde ku bivvulu ebyenjawulo, naye mu ngeri enjawulo njagala okwebaza omusajja gwe bayita Haji Kazibwe Kapo. Mu ngeri ey'enjawulo njagala okumwebaza Haji Kazibwe Kapo lwa nsonga ziringa ssatu. Esooka, ye musajja eyabadde akuwa table nga naawe osasula table n'owulira nti mpagidde omuntu wange, nga tebatembeese mutembeete. Oba ontegeera? Okumutembeeta like nti tukuleetedde. Tuyina abayimbi nga lwazze okukusaba omuguleko table, lw'osoose okumulaba, lw'osoose okwogera naye, naye nga ye lwalaze nti akumanyi nnyo. Kwolwo nogaa naye omuntu ono lwe nayita mu kizibu bwe kiti nga simujjukira kunkubirako, naye nga wano akulaga nga bw'akola ki. Oba essimu zaffe bazijjawa? Ontegeera? Naye omwami Kazibwe Kapo ye musajja yabadde akuguza table, naawe ng'ogula ku muntu gw'omanyi, seruganda. Seruganda. Ekyo kyandibadde awo nti nsobola okuba nga simanyi muyimbi, soogerangako naye, nga bw'olaba omumbejja Maria Mundagire, naye olw'okuba omwagala n'ogula table kubanga omukola ki? Omwagala. Omwagala. Naye mu bivvulu byonna ebyogerwako, ebyogerwako byonna, Haji Kazibwe Kapo mu byonna bye naabaddemu, simanyi abalala bwe kiri, nyinza okuba nga nze mbadde n'ekisiraani. Obanga gwe atagenda nnyo mu bivvulu. Mbigendamu, naye Haji Kazibwe Kapo yasoose okuva mu kivvulu n'akubira buli muntu eyaguze table n'amwebaza. Njagala babuuza abayimbi, tewali muyimbi yali atunze ndowooza table 2. Ekinene nnyo mutunda table 100. Kikuzibuwalira ki okukwata akasimu, waakiri oweereze message omuntu eyakuguzeeko table ya 2000 oba 3000, oluusi 5000, omubuuze n'omubuuza oba waliwo ebyagenze obubi omuntu okuwa obukadde bwe 50 oba 3000? 3000 nno sseba bwe gaba amatoffaali ga 99, ennyumba eba enaatera kuggwa. Eba etambudde. Eba enaatera kuggwa kutuusa ku wall plate. Naye gwe n'ova mu kivvulu n'otawuliza muntu oyo gwe wakubira akasimu ng'omusaba gguleko table, n'otamukubira muga nti bannange weebale kumpagira, ekyo nno kya bukopi. N'olinda Kyongedde kirala. otulaga nti mwami Kazibwe Kapo is not pretending. Obwo bwe bulamu bwalimu kye bayita obuntu. Obuntu. Obuki? Obuntu. Obuntu. Mbadde ku show eziwera. Ku show ya mwami Kazibwe Kapo banziba, bansala ensawo Nzijukira. akasente kange, naye ku mbeera gy'atuyisizaamu, toyinza na kujjukira nti baakubba akasenteko, ate nga tokimunenyeza kubanga akavuyo kaali kangi n'abakozi ne bajjiraawo. Naye ng'otuuka munda ng'embeera ogiraba nti kyabasusseeko, table ne zeeyongera obungi, naye n'oguma ku table. Mbadde ku bivvulu ebyenjawulo, naye ku table ya mwami Kazibwe Kapo kwabaddeko ebyokunywa, wadde tekwabadde bitamiiza, sijjukira kubaako. Oba bategedde nti eyo tebaako. Aa, tekwabadde, naye tulina table ze tusasudde n'otuuka nga kasoda ate olina kukagula. Waiter, sooka gye. Nga naako gye bakakuteereddeko, bakuteerako obucupa, babala nti table y'abantu tugambe 6 oba 8, ze cupa ze bassaako. Naye wano bakikoze ng'obungi bw'abantu 6, ecupa kuliko kumi na mmeka? Saawa zabadde ziwera zigenda okuwera 6 awo, abaana ne bayisaamu ekifi ky'enkoko, ekifi ky'enkoko. Ku table twabaddeko ffe, we natudde eyaffe twagituddeko bana, naye baatuwadde ebifi by'enkoko 8. Muzeeyi Kapo, kiki naye? Ebyo ebi, naye ku table ya bukadde bumeka? 2. Kati mubaamu akasente k'obalozeeyoko. Okitegeera? Eri omuwagizi. Eri omuwagizi. Njagala kugamba amazima genyini. Sijja kulimba, njagala kuwa bimuli bye. Mwami Kazibwe Kapo n'abategesi mwebale, naye nze credit kedde eri ani? Omuyimbi. Omuyimbi. Kuba naye kikulu asobola okugamba nti nze ennaku yannuma obwedda obadde ki? Olina omusajja gwe waŋŋamba mbu yatraininganga abantu naye nga munamuga tusasule ku bantu bano, namuga obadde ki, bawe kuzizo. Bawe ku Okitegeera? Omusajja yakoze, era buli muntu ateekateeka okutegeka ekivvulu, buli muntu ateekateeka okutegeka ekivvulu, bw'oba tewagenze mu show ya Mwami Kazibwe Kapo, oyinza okuba olina bye wasuubiddwa gwe nga walowooza nti eri Namasuba, Zana, ndowooza oyo aba Zana, nga walowooza eri Zana, ezammwe za Serena. Ffe tubaddeko mu show za Serena, naye njagala kugamba nti show ya Front Page yabadde ennungi okusinga ezimu ku ze ŋŋendamu. Show endala, ndowooza omusajja eyankubira kasimu yali Mwami Mayinja. Eyamayinja. Era Mwami Ronald Mayinja, tukubanjayo show endala oluddo tuwa, ffe tubaawo tetukyakubanja nnyimba, ffe tubanja show. Nze nkugamba linda. Waliwo akaseera, ontegeera? Abayimbi n'abategesi, omuntu aguze table, bwe muva mu kivvulu mukuliseeyo. Kulikayo. Mwebazeeko, you do not lose anything. Ebyansaze nkwebaza ki? Ate byakusaze? Yadde Nze nazze. Gwewaze naye byansaze kivulu nadde nkisubiramu kirala. Naye nze nazze. Tunaabiraba. Ontegeera? So kyenjagadde nange okwebaza omusajja oyo. Aye n'ekirala bannange, bw'oba ng'oli muyimbi ng'okimanyi omuntu toyogerangako naye, temunyumyangako, tomusibaako table yo. Nze kugulu kwa nkwale. Nze gwe kugulu kwa nkwale. Bw'obanga obadde okimanyi nti, kubanga nkimanyi nti table 100 z'oyagala okutunda oba 50, mu ssimu y'abantu abo obalina. Naye yandi kati nze nina bemanyi abajja. Anti gwe bewasalawo okwogera nabo, lwaki ozungira gy'otabadde? Onzala wanze kyoya kya ssekoko mmanyi. Sikuzalayo, naye nange nyina abange. Kyova olaba eyakapo nze namugambirawo ng'ekivulu kyakaye, namugamba nti olina table yange, gireko. Ontegeera? Kubanga wa luganda. Mukomye okujja ng'eŋŋanda muzeesibako bwesibi. Nno gwe oba kojja wange. Obako enno gwe bakojja wange. Kimanyi nti abagundi bebanzaala. Ab'enkima be Kale, it's okay, naye otegedde lwoyinasho nti ndikojjawo. Eh? Mukome okuzungira mu ofiisi z'abantu nga ne gyokonkona tomanyi luggi gye lweggulira. Ate yagamba, kale twasoma naawe. Mugo. Ne mubuuza ddi? Naye nga yali mukadde. Wamulaba kumba ine. Mukama bawo sakapo webale.